Oh no, bamu yise stretch mark cream. Stretch mark cream akoleddwa cream ekoleddwa okusobola okujjako mugaba. Mugaba wabula mulungi nnyo ku mugaba. At the same time takomye kujjanjaba mugaba akomyeze ku stretch mark ezibayita mugaba. Asobola okukola nga stretch gwe asobola okukola nga ku nkyakya cracked heels ezibayiziyita nkyakya small scars guno obukovukovu obutonotono obwo black spot kitegeeza wemba simuweereddeeko keratone nsobola omuwa sabuni wa acne and dark spot at the same time ne muwerako neka cream kano ate ng'esobola okukola ne ku nkanyanya kitegeeza nsobola okuwerako stretch mark cream n'okuba ebinyonyi kumi n'ejjinjalimu kya bbeeyi olw'ensonga nti kikola nnyonyonyo kiri so effective katono naye ate nga kalungi nnyo eri mugaba eri enkanyanya olusu olufunye enkanyanya obukovukovu obwo obutonotono olusu olukalu ne lubeera nga luli clear singa osanga omuntu ng'alina olusu olukalu osobola omumuwa n'omuwerako ne gilisirini nagamba nti gilisirini ono akola bulungi okulusu oluba lwakala ate at the same time singa mba ndi mukuwa stretch mark cream okujjanjaba stretch marks oba ziyite mugaba nja kuwerako ne gilisirini ono gwe bayise moisturizing glycerin kubanga byamaanyi muuko ati byali badde bitambula biki byali badde bitambula bibiri nga obirabaawo so singa osanga omuntu ng'alina mugaba muweka ka glycerin kano at the same time omwereko ka cream kano ke bayise stretch marker cream ajja kuba afuna kyasinga okwetaaga so mwebale nnyo mwebale ddala.